mwabale kwekuumira ku Uganda Lifestyle, nze Sigaba Murishid. Waliwo eddoboozi erisobodde okubeera nga lifuluma erya Hajj Ali Mwezera ononono nga yali mukyala we ajati Zuula Nakiswi yamuteeka emabega g'emitayimbwa n'agamba nti yali asobya ku mwana we ku Nisha. Mu ddoboozi lino eno ayina binnyo by'asobodde okubeera nga annyonnyola nga wagenda okubeera ng'owulira. Naye waliwo eyasooka okufuluma nga Hajj bamunenya olw'okukozesa ebiragalalagala nti waliwo omu ku bakyala bamufumbira enjaga n'ebirala era nti bye byamupangulula okusobola okukola ekikolwa ng'ekyo. Saawa zino eno mwalabye Hajj teyasobodde okubeera ng'akwata ne Quran ng'agamba ye alayira omwana we yakwatibwa n'ebirala. So nammwe njagala musooke mubeeko zino ensonga ze muwuliriza Hajj ze basobodde okubeera nga ayogera. Nkyewuunya bwewuunya kuba bwe kiba nga kibadde ebbanga eritali gere naye nga mu baana bennyini n'agamba nti azuukuka n'ava ku katanda n'akka wansi nga tasobola kumbuuza nti eddadi obadde okola ki, osobola omubuuza ali ambuuzizzaako oba ekigambo kyonna oba omwana oyo oba anaati nga anaati gw'ayogera oba Nisha bulijjo waliwo yali ambuuzizzaako azuukuka ave mutulambuuze nti eddadi onjagaza ki oba gwekyekumakyakuga nti mami eddadi yabadde bw'ati ne bw'ati. Nze siyingira mu kisenge ky'abaana, ne bwe mba nali nki ekyenkomaku kubabbaza okusoolonsi ate nalwo siyingira mu kisenge kyabwe, biyimirira ku mulyango n'okowoola anaati muzuukuke musaale, n'azuukuka n'ayita banne n'abazuukusa nabo bakola ki, tebazuukuka. Sisaalira mu ddiiro eva, nsaalira mu kisenge. Yeggwe wali ompuliddeko nga nzuukuka neŋŋenda okusaala n'ompulira mu kifo nga naaba, nekuba musiraamu kibi. Naye kirungi alhamdulillah, nannyini nsonga yennyini agambye kasita agambye sikolanga ki, sibeerangako. Naye singa abadde akikugamba nti yali akikoze, nali nkikozeeko, ekitwali genze mu kidala. Naye ekyo alhamdulillah. Naye mbadde nkusaba obukakkamu kye kisinga obugumiikiriza kikulu, ensonga zitwale zikwate mu mbeera ey'ekikulu. Bwe gy'onaakomya okugamba nti oyagala oweebuule nze, oweebuula zadde lyozadde, kuba abaana tojja bajjawo, kitaata waabwe oli maama waabwe, ate abo abaana bakula bagenda kukulira mu kifaananyi ekyo ng'okintaddeko ng'enziro, ng'okinsiize ng'enziro. Omwana ayogera ebyo kyusibwa mu nsindikira, n'ekyo we natuuka ekiro wamala okumpalabula by'owalabu, n'ajja n'ansanga mu ddiiro n'ansaba sente za tripu kosajjo lwali lwa mukaaga. Wamala okumpalabula by'owalabula n'ajja n'ansanga mu ddiiro n'aŋŋamba, dadi nsaba sente za tripu. Namubuuza mami we wamugambye, n'aŋŋamba mami namugana ŋŋamba nzije ŋŋambe. Leero ku makya edde zikola ki, zibawa osegede, era naawe nga tusaagigambye nkikugambye nibatuma. Ku mbeera bwe mba nga ntambudde n'abaana bo mu mbeera bw'etyo okuva gye bavudde mu buto, nga bwe batuuse ekyo kyekirabo ky'olaba kye ngeina okunsasula, Mungu bw'aba bw'atyo yakiwandiika. N'ebyasooka nabiyitamu ne bigguka, nakyo kijja kuggwa. Segeera mukwano, nanze yadde nkusaba kwata ensonga ng'omuntu omukulu, ate ojjukire nti kyonna ky'oyagala okuteekawo. Kale ensonga za Hajj zeezo, yeegaana era agamba takikolangako era akiwakanyako. Hajj alayira agamba nti kituufu ekikola.
Wabula chendegede konti umwami ono ekyamazima yali era akyayagala mukyala we. Engeri gy'ayogeramu musajja mukakkamu nnyo. Engeri gy'annyonnyolamu ebintu musajja mukakkamu nnyo. Kati bikyali awo wakati ajjati akalambidde agamba nze ndi ku mulamwa era ensonga eri eki emu. Saagala okubba biba bugagga bya musajja nga bwe bagamba. Ate era omusajja nkakasa yasobya ku mwana wange. Hajj w'owuliriza ensonga ze zaawa alagira ddala nti omwana ono ebya ddala waliwo kweshoni maaka. Alaga ye ebya ddala waliwo kweshoni maaka nti omukyala ono alina ekigendererwa kye kya kumwononera linnya. Okutegeera naye binabira binna nze ensonga gye nsobodde nange okubeera nga ntwalamu era gye ndaba nti nkulu. Hajj ati bwe kiba nga kituufu oyagala funa bwenkanya omwana we yakwatibwa, oli ku kituufu olwanirira bulamu bwa mwana wo. Naye ekintu kino n'ekyalibadde oba kyakolebwa oba tekyakolebwa nze simanyi saaliyo. Ekikulu kya byonna obulamu bw'ono omwana wabwongerako ettaffaali obunnyika. Batya omwana ono akula alina okufumbirwa, alina okuzaala n'ebirala. Bw'anaatuuka ng'afunye boyfriend alina omuleeta ewammwe bazadde be basobole okubeera nga mumutegeera oba mumuzaala mu maka ago. Mu mbeera bw'etyo boyfriend amaaso agakubye ku ggwe maama. Maama asaasaanye social media yonna ng'aga mu mwana we yakwatibwa. Ekiddako omwana ono ajjamanya ki kino kye ntwala? Omwana baamusobyako yoono. Sijja kisobola. Bw'anaaba kale omuvubuka yakkiriza anaatandika atya okugamba abafamire ye n'abagamba bannange mu nsonga bw'eti ne bw'eti ne bw'eti oli ye nazaala wange, oli ye mukyala wange nazaala wo nga tumumanyi. Si yo ne yali mawuli olw'ensonga eno bw'eti kuba bino biraba bya kaakati. Nine wayitawo emyaka egi 5, 10 abantu babeera bakyabijjuka ne ku social media biba gyebiri. Kifuna bulungi nnyo. So mu nsonga eyo ey'ensobi yo Hajj tukkirize tugaane yakolebwa omwana ono okumuteeka mu mawulire n'ekyo ekintu newe kyalibadde oba kituufu oba si kituufu mira byonna ebyalibaddewo amazima byalibadde bisooka ne biddamu kyamu okukuuma ekifaananyi ne future y'omwana ono omuto obutadda mu kamera kugamba nti ekyamazima taata yakola bwati ne bwati ne bwati ne bwebeera bamubiseeko omutwe tekyalina kye kizza kuba ggwe maama bakumanyi bw'ofaanana era bamanyi n'abaana b'ozaala era n'omwana ggwe nga wasalawo n'ogamba nti kankyuse erinnya njyewulire eri nteekewo lina eno yo omwana eri tagenda likyusa ligenda sigala bwentyo Nisha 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 Nisha. Ekifuna bulungi nnyo kati mu mbeera bw'etyo wali eriwo ettaffaali wasulamu obubonero ne Hajj mu mbeera bw'eti kyongere okutuwa eky'okuyiga. Bo amazima balina obbanga bagamanyi. Hajj alina obbanga amanyi ekituufu ne Hajj alina okubanga amanyi ekituufu. Batya Hajj bw'abanga teyakola nsonga eyo amanyi amazima nti kino bakakatikako kikakatike omukyala alina byagoba bino na bino na bino. Naawe Hajj ati bw'oba okimanyi nti Hajj yakwata omwana wo amazima ogamanyi. Bw'oba teyamukwata era ogamanyi. Kati amazima gali wakati wammwe era mugenda kulwanagana n'amazima. Era wakati mukulwanagana n'amazima lugenda kukyo lunaku gazuuke. Hajj waba wakuswala kitegeerekeke asibu. Hajj ati naye waba wakuswala era kitegeerekeke kubanga mwakiteeka mawulire tujja kiweereza pakalasi. Naye nga nze sijja sala musango nti ono yakola ensonga oba ono awaayiriza nange empeereza buweereza mumwesalirewo nze sigaba mu mushita.